Elanchi baga mbulwa lero. Ndiwe tuba tuge ndamu kawefu bono. Uwe kwe kakula kona chema lila Museveni. Uwe kumekinga shua tusa ekomo kukutemula kwa bantu bafe. Bo funu mamu nyumba yo. Oboli Muganda. Oboli Musilamu. Oboli Mukatulichi. Oboli wa DP. Oboli wa FDC. Oboli wa NRM. Ezo identity zileke waka ojenga muna Uganda. Akuli chisinde chipipa power. Elomba kawache dondo East Robert Chakulanyi Center mu. Alabu demana wafuza wali kuludo lufuga governmenti. Tiba kumiyo kwedu maluma wabula wakole vyo. Iwa subiru wa mu. Onagabanti ya bantu tibetaga mchisera chino. Kwekwe gata kwa wabona. Abayaya nile nchuka chuka. No hugweze dobo zaidi mu. Okusinga okwesonga mwenwe. Kichirinyo. Fabagama titulwana. Kuleta nchuka chuka. Okulaba nti atemu fe. Banji kufe. Balwa nilia kukuma bifobi abwe. Oba kwetereza. Mubana chema lila bono. Atengo lutalo wandi bade wakutiako bana chema lila bono. Kale tukwataka nana bebibina renja uro. Banji nyonyo. Na ye. Oboli yao gunu kwe murundi. Obucha sinzo kubero kwa amanyi. Nga baganda bafe. Nadalo kupa mchivina cha FDC. Bavayo na bwene bagamba nti wewao tuliba chimina chino na yu mulamwa gwa bantu chagulanyo kukia bino abadala sikanjiba kansali wa KCCA elaba na FDC abakule mbida mspika abibika kawalia abagenze okuhuza ulusavalo uloku wanguli chifuta spika chagulanyo agamba ntikuluno bana yafuza wali kuludo luvuganya bakulabi wako vikolo wabi abwe okusinge vyo vipo gira mchadondo na wagirwa aba enare mwanji nyonyo era nze ngamba gamba tetuli balabe babwe. Wewao, banna fabamu, bali baluza, bano tozo ina kulagana na wune bano, nito ina kulagana na wune. Nenga buli ya manya mazima, na emilia kumazima, jemo kwa nuguwa bantu. Nibaba ya mbadera njichi. Oya manya mazima, na ataga emilia ko, nibaba wa ya mbadera njichi, jemo labi wabantu. Omulamwa kuzabu inza mubantu. Omulamwa kufula bakulembeze bakozi ba bantu kufula bantu ba boss baba kulembeze bakasala bakisi eh laba sinzide wano ne bawera ne beyama okolira wa mne people power bakaluwa kajja kubanga kicheta kisa kunole gwanga lino banirabe onyiza banabwe abati soko bakwa mchibina tije kisera baulirize edobozi ya bantu rubaga ina bakansala abiri mbatano muri kumewa rubaga mumugamba twagala speaker amuchewa aina bakansala 12 ya FDC nolwecho tusaba mwebelere munga mutugambe nsongezi mu mugambye mugenda tugaba mu kibiina se mu kibiina mwe tuli ne tuli ba people power ngana mara muba ba FDC ngana mara muba ba FDC ne mubera ba people's government kino kibere kya kuyiga nti banna Uganda tebatunulide bifunga ba speaker tebatunulide ba MP tebatunulide ba lord mayor batunuli dente be ya gwanga bagala kula president mpya kawalia irasinde wano nawera ntisiwa kutisya mtu yanakoliso ngakolo mulimu gwegono kastanava kuludalwa abantu oneyasubiza bulijjo okwebuza ngakumukulembeza people power chagulanyi center mu kunsonga ze kibuga state house yange ye magere era ngenda kujanga kugeremu ne president wange mu government yero nyina council nyina items wezi sinebweziti angambe nze ngaye principal akiriza mu bantu ambulire nti chiko chandolinge boti nange ngene mpite timu yange tuongererezeko tusobolo kubanga tukole chindu chikindo kuyamba abana Kampala ngebula miezi bweze byofuzi byakasameme bitandike banera fuzi batantu okuvayo nokutula kwa bana tambuli amkalu wakajja abantu benja lobogede konsonge ino batulira endoza zabwe tetuina lutalo na kibiina kyonna oba kya FDC oba kya DP oba kya ki wabula tukiririza mu bibiina byaffe atenga tuli affiliated kunzikiriza ya manyi gomuntu owa bulijjo gituita amanyi gabantu ajira kutekitia FDC ne omusinde guno bwe gwajugwa people power ngafu abetaga okununule gwanga nga nino kuba omukubo abagenda no omusinde guno sobolu okununule gwanga nga biri gumu bwe nagenda mu FDC tekingana kubera we FDC atinga ndi wa people power baganda bange kino kibere kyo kulabirako kibireme kubera bubezi bigambo na yenga okwagaliza no kwagaliza emirembe Uganda bibirenga bibera mu bikorwa abantu abali mukala nebo bango oli mukale eriye ya chemvu ekulembera dala nga nawo olumirwa abantu abanyigirizibwa kana kati abattibwa kigeza nti olina kugatta manyigo ku forces ezokuchusa wiche wede muna chisinde chipipa power era muna FDC ya wangu lakalu luka speaker wa KCCA muyafganyiza ni mune doro ni nyanjula ya wangu renyo lodi meya ili ya sidu kwago nechibina chifDC mbotongole
kino nokutosorwa lero chagulombia bana FDC mitwe chukaka wali agamba kino chabutali mukubanga FDC ne people power batadom kago naye kusinzira mwenda abantu ba people's government ate balinga abakole ekigumaza era nja kubasaba abaveyo kiriale banyonyole bana Uganda bajikola kutubuzabuza oba bwe bate bajikola kutubuzabuza bakirize nti bana Uganda batusabye ekintu kimu chakwata Bobi Wine atukulembere mukaluke tugendamu Robert Mwanje BBS 35 na Gambo Zeng.